embera bwekyo bwetufaananyiza anyway tuli ku luzzi gamba tuli ku mazzi ndi Entebbe ndi Entebbe Kigungu weesinzidde okwakuwa ka live feed kano naye ensonga tugenda kuba nga tuzikwatako gye bujjaawo twali tutandie nali ntandise okubawo ku nsonga ezikwatagana n'ekibiina kya NRM mu kibuga kye Mubende awali esesage ey'amaanyi ennyo nti nalina ssente yakwasibwa bendera nina famire emu gye mumanyi erina bendera nga zonna zonna baziyisa mu ddinisa nga n'emu ku eyo yali contested paka ekyaddondo ne bagisazaamu naye omukungu yamala okuba ng'ali nominated ku kadi ya NRM ate oyo yali agifunye n'aba nga teyafuna mukisa kunominatingibwa ku kadi y'ekibiina NRM mu kibuga kye Mubende bwe bategendereze ng'ekibiina bayinza obutafunayo kandidenti yadde n'omu basing byetuzze tulaba so webanga tebesiba ebbiri abalina fulaga bayinza osigala na fulaga zaabwe yeah that's how quite unfortunate the thing is naye tekijja kuba nti kino kikoleddwa lw'abantu obutayagala kibiina okugyako abantu kinnoomu abakolera ekibiina baba bajyogibiirako obuzibu Mubende ebadde manyiddwa nnyo okubanga eronda ekibiina kya NRM mu myaka egiyise over I think 70% babadde bawa pulezidenti yoweri Kaguta Museveni obululu naye ku luno kigenda kubeera kiseera kyakusiitaana na kulwana nnyo okulaba nti basobola sekiwalinga ne fulaga emu weziri abalina bendera naye bayinza ozisigaza basing on byendaba ekisooka omukulu akulira district ye Mubende nga returning officer wa district yeerabira okubanga asavinga ekibiina n'asigala ku individual interests ntemera nkuwe fulaga abantu be bali bagagala okuwa fulaga bamala ne babasuula olw'ensonga nnino osanga oluusi tebalina ssente zakuwa omukulu n'agibama so mumbeera efaanana bwekyo ekyewuunyisa ne meeting eyabaddeyo eya reconciliation gye twandibadde tusuubira nti no meeting eno ebadde erina okugatta abantu waliyo ssente ezaali zivudde ku secretariat nga zirina okuweebwa abo abaali baze mu meeting oba mu lukuŋŋaana kw'olwo emitwalo 10-10 buli eyali atendinze okumitendera egy'enjawulo naye kyali kya mukisa mubi zagabibwamu nazo zaali z'abalondemu ani akumanyi mwana waani my goodness imagine oyinza okulowooza nti nekibiina kya NRM kirondebwamu abalondemu nga bwe batera obitwala so ekikwatako bwe batasitukiremu e Mubende sai time tugenda mu kisaala z'akalulu bwe batasitukiremu NRM e Mubende eyinza obutavaayo na buwanguzi wadde n'akamu eyinza obutavaayo bangi balina fulaga naye fulaga bayinza ozisigaza basing ku byendaba nga munnakibiina ndi omu ku abo abaluzinga mukamyufu ka NRM ndi omu ku abo abaluzinga mukamyufu ka NRM naye tekitujjaako kuba nti notuwagira ekibiina tukiwagira naye abo ba individualism ebayinza otuviirako ekibiina okyabulira naye tujja kiwagira basi nkunze buli alina fulaga nga wa kibiina kya NRM batono nnyo benja okuwagira batono nnyo lwakuba mbalaba obutabeera na busobozi abantu be baawa obululu abantu be baalonda baali balala abalina fulaga balala so kijja kukkiriza kugwa na muntu olw'ensonga ntino yakutta ebendera ate nga naye yagifuna yayita mu ddinisa abo bokka abaayifuna fulaga nga ziri genuine nga woman MP abo bokka abalondemu benyinza okugenda nabo abasigadde munnaayi yawagira bendabamu busobozi bangi abalina endowooza ng'ezange ate nga bawagira ekibiina bajja genda bwe batyo so ssentebe w'ekibiina pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni mulina okwentaveininga mu nsonga eziri e Mubende si Mubende wokka naye mmanyi ebitundu ebirala biriwo ebiki bwetuba nga tuli ba kwediza ekitundu kino ekitundu kya Mubende kikyali kyaffe naye akakiiko akali ku tribunal ey'okukuza abantu b'omu bwona tunuulira ku disitulikiti chairperson we Mubende ebendera girina ye Michael Ntambi bwe yali avuganya naye yavudde n'agamba nedda ŋŋenze kubwa MP ebintu bingi bijja kunyuma mukalu ketugendamu naye bwebuuza ekimugjayo naye alina ensonga ze ezeetaaga okuwuliriza ennyo noziwa attention
Ya, kifananyi kiyinza okuba nga tekivaayo bulungi, obudde butandise okukwata. Wano wendi ndi ku mbalama y'ennyanja, Entebbe International Airport, mabega w'ekisaawe oba giyite Kigungu. Mabega we tuli, gye tuli. So basebo ne banyabo ensonga ezifaanana bwe ziti. Tujja kuba nga tutematema kompola okujja kukakala okubategeeza nti ku lunaku olwokutaano njja kubeera ku Metro FM kibuga ki Kampala. Ze zino ezimu ku nsonga zetugenda okwatako zetugenda okwogerako. Ya, ensi emanye ffe twavayo ne tukkiriza ebyava mu kulonda si lwakuba nti no tetwali tetwagala tetwayisimbawo nga twagala naye ku lw'obulungi bw'ekibiina saalo ne ngamba okay. Oba mukoze ka science, oba kabadde scientific, oba kabaddemu emikono, oba kabaddemu amagalo. Nzikiriza munjogere gamba nti no Katonda aba amaze okunnonda oba basing ku bulu bwe twafuna twasigala nga tuli bawanguzi n'abawagizi bange ne tugamba okay, leka taking a next course of action kwe kukkiriza ebivudde mu kulonda naye mulimu bangi. Abatakkiriziganya n'ekyo olaba ne baminisita bakomawo. Ujotegeera naye President Museveni kye wakola akalulu kano kisaana naawe bakikolemu. Kye watukola mu kalulu kano kisaana naawe bakikole. Wasindike abantu mu ngo engo ne zibalya balina kasimbi ne balisomba abantu. Imagine abatalina busobozi wafuna abo bakumanya ababiribinga mwekyo naye te siriwo kugamba nti tujja kusigala ku ekyo tulufuula oluyimba ebyajja byebyo naye kati tulwanira kulaba nti tusikiwalinga ekifo kyabwa president. Tukoze tutya? Tulina okutereeza emirandire gya wansi, tulina ogitereeza mu myezi gino ebiri egisigaddeyo, tulina ogitereeza ng'obudde bukyali. That and more. Kaseera kano njakawaayo, I will dedicate this time wherever I get an opportunity to share what's happening around mu bende in particular